bukwakulizo obulala. Abaki ali mu struggle babataddeko bukwakulizo obulala. Ekibiina kya National Unity Platform bwe batyo bagenze maaso n'okulabika nti bakkaanyiza ne poliisi, baddemu okutambula okutandika n'olunaku olwa Mande. NUP baddemu okutambula okutandika n'olunaku olwa Mande, kyokka bino byonna bigenze okujja nga waliwo resolutions. NUP ne poliisi obukwakulizo obugenze maaso n'okulabika nti buteekeddwa ku kibiina kya NUP guidelines. Bugula w'essomero nga bagamba nti tulage notes, tulage abasomesa, tulage abaana basasula ki, baani abasoma. Bogamba okutambula nga bagamba nti na bino bigoberere, kasoba nga oli waki kosi baba balina okulungamya. Kitegeeza nti ekibiina kya NUP ne poliisi bati bakola bati eva babeera babiri. Polisi tebawa gap. Tebawa gap. Tulage kuno tusize somero, ogenda kugenda Masaka, okay, tubulira ogenda kutambula otya n'ebirala. Polisi eba guidinga. Kati jukira nti ngenaku z'omwezi 31 nkutegezeza nti bagenda kuddamu okutambula kutandika n'olunaku olwa Mande, ebitundu byengenda okoleka nti nkubuulira. Byonna byonna byajjawo oluvannyuma lw'ennaku z'omwezi 31 May, omwaka guno gwennyini gwe tulimu. Waliwo akabenje akaagwa wali ku kumpi n'essomero erya St. Lawrence e Maya. Ekibiina kya NUP bwe baali boolekera ekitundu eky'e Masaka, era akabenje ako ne tutegeera nti kaafiiramu abantu basatu balambirira, abalala babiri babukawo n'ebisago eby'amaanyi. Kati kiwaliriza poliisi okuyimiriza enteekateeka z'ekibiina kya National Unity Platform okuddamu okutambula eggwanga. Aba NUP bategeeza nti baagala kuddamu okutambula eggwanga ne bawandiikira poliisi n'ebayita ne bagamba nti amusooke mujje tulabe, musooke tugende, mwe muli bakyali baffe, tukola nammwe buli kimu, twagala okubeera nga tukirimu ekyammwe. Meeting ne bagiyita poliisi neyita aba NUP mu meeting. Kati bino bye twategedde ebyabadde naggulu, poliisi wakati mu kugezaako okulaga nti eri clean, era okulaga aba NUP nti bino bye tubagamba bya ddala, tetuli mu bbanyigiriza. Abapoliisi baleese CCTV camera footage ne bamulaga abakulu mu kibiina kya NUP ababadde bagenze naggulu ku poliisi okunoonayo olukusa. Kaakati poliisi babadde bagezi era babadde smart, ne baleeta CCTV camera, ne baleeta CCTV footage video ezaakwatibwa ku olunga 31 May. Baali batambula okuva e Kampala okugenda e Masaka, ne bagamba nti mwetegereze bulungi ku computer mu mutuyambe, mulabe aba NUP bwe mutambula nga mugenda mu consultations. Kaakati babalaga obutambi buno of course nga butuufu, ebyaddala nga butuufu. Babalaga emmotoka z'ekibiina kya NUP abagizi baakyo nga batudde waggulu ku butanda, ne bababuuza nti emmotoka zaatandika ddi okutikka abantu ku butanda waggulu mu balengere baabo nga zijjudde okamala. Bagamba nti waliwo overloading ey'emmotoka zino, kati abalala nga bali waggulu ku butanda aba NUP. Bagamba nti latubawaayira tobagwa bobera senyonyo damu kira tubawaira abo siba NUP bali ku motoka waguru atenga ziduka. Kati polisi ne bagamba nti kino tekireta tekiteeka butesi bulamu bwaba bali ku motoka zino mukati yabago, wabula n'abalala abakozesa ekkubo. Era polisi ne balaga kubanga okusooka bali bagamba nti akabenja akago ku lw'e Masaka tezali motoka zaabwe, polisi neebalaga emmotoka zennyini ezaali mu kabenje nga zaabwe, nga zaali zitise extra passengers. Batudde waggulu batambula bagende e Masaka, nebabalaga ne pikipiki ezaatomerwa mu video eno n'ebirala byonna ebyabadde mu kakati awo siwendi. Era bakulaga nti ne dereva eri avuga emmotoka eyo eya drone gwe bayita Fred Rule ono kooti empigi yamusindika, ono baagenda Damas n'okulabika nti bamusiba ali ku mpigi prisons.
baamu kuata mweyo tugenda maso nukula bikanti tutegera bali kuchibi bali kuchitebe cha polisi orwebi yonemi baba laze nga baba laga FJL yali kukubo nengere motoka za bujizami nyamateka nebategeza nti bino wamanga kati weba ino kutambula bino weba kanyi zako nupu bia ino gobele wakati mkutambula echisoka echibina cha nupu chigani dua abagizi bacho kudamo kutambulia kumotoka waguru ndiye chote chikirisi wa temudamu kutambulia waguru kumotoka umateka teri motoka kirisi wa kutuwa la muntu ngali waguru echo chimu ni baba gama anti temu kirisi wa kuteka excess mumotoka bamuwa mugendo kutambula tituwagana kulaba excess mutike emotoka bei no kutuwa echidala baba gama anti overspeeding is an offense and must stop. Temudamu kuvuga motoka ndima. Tachekirizwa. Muulide abanupu nti tuba ulide. Echidala, baba ganyi okudamu okutambula ne convoy eye motoka nyingi. Ne pichipichi okuva e Kampala nga bolekera ebitundu ebyebyalo. Up country locations. Baba gami ekyo nakyo mu kikomi. Bamuba mugenda tetwagala convoy. Mugende mukasirise bamunatuuka ebundi bujo mutambule mukole bimwagala naye nga mutambula okuva e Kampala tetuddamu okulaba convoy nga esimbula e Kampala mulidde tujja bus stopping mulidde temuddamu okukola convoy ekidala no police egamba nti ekibiina kya nupu wakati mukutambula baina n'abaana abakolanga ba traffic abagenda nga beerula ekkubo babagambye nti basebo mulindeko bwe muliyingira government muli mulifuna abasirikale ba traffic ekyo kyange si tebakyogedde siweereza police ne babagambye nti abalagiratinga traffic kukubo be basirikale ba traffic ababana bamwe abambalanga ba traffic ne bajja ne batandika nti ogere emotoka ne bazikola kiri nze muyite waro tetuddamu okubalaba si basirikale ba traffic era babagambye abakulu mu kibiina kya nopu ekirala mulekerawo okusosonkereza abasirikale aba security yonaje mulaga enfunda nyingi mulabwako basirikale bali ku bali ne mugezaako basosonkereza ekyo nakyo tetuddamu okukiraba tetuddamu okukiraba temuddamu kusosonkereza musirikale yenna ku kubo bwe munaba mutambudde bwe mutete tubayinaako buzibu kana tuweza kumande sabiti egeno kuda kwenda kuzumwezi nga 15 ekibiina kya NUP lwe kigeno kuda mu kutalaga era nga kigenda ku mu bitundu ebyobugwanjuba obwegwanga batandikira ebundi bujo jibava ogeno okulekera ebitundu ebyeishaka jibagenda okuva bolekere bushenyi bagende rukunjiri ntungamo then finally nga kuzumwezi 19 bajja kubira mu bitundu ebye isinjiro amuna fatuliriza tadeko pale FM kule no muntu wabulijo kale no article namba 212 mu semateka afuga Uganda police article namba 212 mu semateka atambuli wako Uganda police kakati bagamanti ejimu kumini mujibaina mu teka lya police semateka wa Uganda nti mwe muli okuma abantu nobulamu protect life and property. Kati baga manti basi nzi dao, tibagira kula muntu ina damu kufa, wakatenge NUP, kula consultation zo kweto la tuliza igwanga. Ebintu bigenda maso nukulika anti bita mula chiri confirmed NUP, bata niko kudamu okutalaga igwanga. Enakuzo mwezi nga 15 mande sabiti ja, bata nikire bundi bujo.